Ekisenge kya Paalamenti omuteesezebwa leero kikubyeko bugule ababaka okuva mu bibiina eby'enjawulo bwe babadde bakuŋŋaanya okubawonga abajulizi ng'ebbago ly'obwetengereza eryogerwako omulundi ogusembayo mu Paalamenti. Olw'okubanga ebbago lino libadde limaze ebbanga nga likubaganyizibwako ebirowoozo n'ebitongole eby'enjawulo, obukiiko ko n'abantu ssekinnoomu oluvannyuma lwa Paalamenti okugenda mu kuwummulako gye buvuddeko, bangi bazze baligoba n'abalala okusaba okukolwamu ennongoosereza. Kati Paalamenti olutudde akulira oludda oluvuganya asabye olukiiko okusooka okuddamu okusoma ebbago lino omulundi ogwokubiri, ababaka okwongera okulyefaanaanyiriza obulungi n'okukakasa oba teritaganjuddwa olw'ebirowoozo by'abantu eby'enjawulo ebizze byogerwa. In this letter, he disowned the bill that was tabled by the Minister of State for Internal Affairs. In fact, he was appalled, wondering what it is that we were debating. Also, what bothered me, Madam Speaker, in his letter he said he called the two chairpersons of committees regarding this bill. I don't know how procedurally that gets to be correct, that now the executive gets to meddle directly, because it should be you, Madam Speaker, to call chairpersons of committees, guide them and so on. But if they are getting guidance from the executive, it's a problematic issue. Bweliti ebbago li the Protection of Sovereignty Bill 2026 n'ennongoosereza ezibaddemu lizeemu ne lisomwa omubaka wa Nnyabushozi Wilson Kajwenje. Ezimu ku nsonga ezongedde okutegeezebwa ababaka kye kigendererwa eky'ebbago lino eky'okuziyiza amawanga g'ebweru, okussa ennyindo zaago mu ntambula y'eggwanga, okuziyiza ssente eziva ebweru, okuvujjirira emirimu gy'ebitongole ebimu nti biba bitambulira ku ntoli z'amawanga ago n'ensonga endala. The bill as it is now will not be dealing on matters of direct foreign investment, matters of support to religious groups, including remittances from Ugandans abroad. The bill will now focus majorly on foreign or external interference and into the affairs of governance, politics and policy decision-making of Uganda as a sovereign state. Oluvannyuma lw'okulyanja omubaka wa Elute County Jonathan Odul yasoose okusoma alipoota y'abatono emanyiddwa nga Minority Report gye yeekoledde n'ategeeza ng'ebbago lino bwe litalina akalungi konna eri ggwanga. Ababaka abalala okubadde Gilbert Olanya, Abdallah Kiwanuka, Betty Namboze, Medadi Segona, Niwagaba Wilfred n'abalala bategeezezza nti okusinziira ku bantu ab'enjawulo abeebuuziddwako ku bbago lino balubatu nnyo abadde mabega waalyo, bwe batyo ne basaba ligoobwe eggwanga okusobola okutambulira mu mirembe. Oluvannyuma lw'obunkenke okweyongera mu lutuula lwa leero, Nampala wa gavumenti Hamson Obuwa asabye sipiika awera okubaganya ebirowoozo okubadde kugenda mu maaso ku bbago lino bagende mu maaso n'enteekateeka y'okuliyisa oba okuligaana. But I want to begin by thanking NRM Whip for the good mobilization. There are colleagues I have not seen for more than a year. I want to thank them. Honorable members, all these members of parliament have been coming here. Kino ababaka b'oludda oluvuganya bakigaanye nga bagamba nti ripooti nnyingi ezibadde zikyalina okusomwa so nga n'ababaka abamu bennyini babadde tebaweereddwa mu bulambulukufu alipoota ku bbago lino, era bangi olulabye nga sipiika agula ekiteeso kya Obuwa bo ne bakigaana. Ekiddiridde kubadde kukikubako kalulu akabadde ak'ekyama era gye biggweeredde nga kisaliddwawo ebbago okulekeraawo okubaganyizibwako ebirowoozo. Oluvannyuma okuteesa kuzze mu kakiiko ka Paalamenti akawamu era bwe tukoledde emboozi eno ng'ekituufu ku bbago lino tekinnaba kusalibwawo. Priska Namulema agafeeyo ku Spark TV. Schedule number 5 for financial year